Yeah. with the assessment. So we are just looking at where it can be done. Where it can be done. At the same time, thereafter we make payments in accordance to the 30 days that were stated in that report. How much is the bills? Beyond 15 days. Ewa twateekayo omusango nga tukontesting oba nga tugaana ebintu byonna oba ebikolwa URA bye yali eyagala okukola okukwata emmotoka ye abantu gye bamuwa nti baddemu bagyekizamininge. Ekyo ne tukigaanira ddala y'ensonga lwaki twajja mu kooti. Mu kooti we twajja twafayiringa empapula za mirundi esatu. Esooka gwe musango gwennyini. Ekyokubiri kye twateekayo empapula ze twateekayo twateekayo empapula ezistopping ambagirawo. Empapula ez'okusatu twateekayo nga twateekayo empapula eziba stopping paka omusango gunaggwa. Omulamuzi yafixinga emisango gyombi leero egya temporary ne interim. Era olunaku lwaleero bwe tuzze mu kooti URA ne balooya baabwe bana wao naffe ne tubeerawo balooya ba Honorable Kyagulanyi okulaba ng'omusango gugenda mu maaso. Naye before omusango gwatandise baatuwadde empapula zaabwe eziddamu omusango gwaffe bazituwadde leero ku ssaawa nga 8:05 weewaawo ng'ate omusango gwa 9:00. Bwe twabitunuddemu byonna byonna empapula zaabwe nazo nga ziri clear nga zigamba assessment gye baagala okukola baagala gikola mu maaso ga client waffe weewaawo n'abantu abalala. Ekyokubiri kye baataddemu nti bakyalinayo ennaku endala 3 okulaba nga baddamu ebbaluwa eri gye twabawandiikira nga tugaana okukwata emmotoka. Ffenaffe we tuzze mu kkooti leero ne tubyogerako ne tugamba 1 oba nga bakyalinayo ennaku zaabwe 3 kiryoke naffe tetulina buzibu kwezi ennaku 3 leka kkooti eyise ekiragiro okulaba mwezi ennaku 3 buli kimu kiggweramu. Ekyokubiri nti ne tugamba naffe tetulina buzibu kukola assessment oba re-examination kasita bagikola mu maaso ga client waffe kasita bagikola ng'alwa abantu be ate kasita bagikola mu maka ge tetulina buzibu. Kulwaki ebyo tubyewala nga twewala issue esobola okuddako eza security eri client waffe. At the same time client waffe ali willing okulaba nga asasula emisolo gyonna gye banaabagambye. Tetulina kye tuddize kubanga tumanyi era buli munnayuganda alina okusasula emisolo. Nawe tugenze mu kooti era ekintu kitambudde bulungi oba buli kimu kitambudde bulungi kooti neetuwa ebiragiro eby'enjawulo mwe tulina okuteekamu ze tuyita submissions oba obujulizi obuwandiike. Era ne tugamba nti omwezi ogujja nga 6 tujja batukomawo baba bajja babatuwa okusala kwa kooti.